mpolampola abayizi batandise okuddayo ku masomero after spending almost a year nga tuli nabo. Yes, it gave us a chance to parent. Oluusi tuba twekwasa tebabaawo baba ku ssomero baffe tuba busy. Time eyo yina kye yatusomesa yatuwa akadde between us and our children. Tugenda kutunuulira nnyo parenting nga tu comparing the two, the modern one and the traditional one. Tugenda kuddako ko emabega to comparing it n'eriwo kati. Are we doing the right thing? As a parent, do you have challenges? Yeta ku WhatsApp yaffe tubuulire, how are you doing yours? Are you the one owedda like myself oba oli mu byakakati? It's challenging, and who do I have? Oli yennyini disciplinarian ow'abaana naddala abalenzi. Godfrey Kutesa is in the house. Twakoze debate yaffe. I'm sure he's going to win my money today. Good morning, Godfrey. Good morning. Jebaleko. Kale sebo. Mwebale okubeerayo. Je tuli tetulina kyakukola. Tulina okubeerawo kozi Mukama atubedde. N'okukuza abaana. Weewaawo. Oba okulera abaana nga bwe tubadde twogera. Ngenda kwogera mpola leero. Mwaka guno gwonna njagala njogera mpola. Waliwo yakusuubiza awandi. Nze kansabe. Kozi twabeetinze meka? Oba tubeetinge? Mitwalo 2. Kasitamalako nga ndi ku peesa eno. Nkuwa 2. Yes. Bw'otamalako ompa 2. Nedda. Gwe toleeta. Eyo babbeeti kika. Nakusasudde dda. Kale sebo. Yes. Tutandike enjawulo eri luddawa exactly. Traditional ne modern. Traditional parenting ne modern parenting. Traditional parenting nti tuli ku nkuze ey'edda. Enkuze ey'edda yeeruwa nti ebintu ebyamakinganga sense edda, ebintu omuzadde byeyateekanga mwana nga byalina okutwalanga ekikulu, values ezaalingawo edda, values ennono ezaalingawo edda omuzadde ze yalinanga okuteeka mu mwana versus modern parenting. But is it even possible to be carrying ebyemabega into now? Into now, yes, kisoboka. Omanye ekikola ebyo byonna byonna ze values ennono. Values zino ze weesigamako ng'obuulirira omwana. Kiringanga eddiini ey'Obusiraamu. Tekyuka. Waki? Kuba values zaayo tezikyukangako. Yes, omulembe gukyuka ne mufuna engeri how to work around. Naye nga zo zisigaddewo. Ennono mweziri, then somehow ne muzi incorporating without distorting. Yes, oluusi nkulaba nnyo ku Twitter ng'otupostingidde quotes from the Holy Quran. That is modern. Edda walinanga kusoma mu kitabo. N'osoma. N'owandiika ku ttaka. But now you can post for us. Naye nga by'opostinze tebiruuzinze meaning yaabyo, ate tebikyusiddwa, tebigayuuse. So values ez'edda ezaalinga ekikulu mu parenting, mu nkuza y'abaana versus values leero. Ye waliwo values leero. Yes. Edda kubanga parenting etandikira mu maka. Edda amaka galinga complete. Mama, taata, abaana. Mama, taata, abaana. Olaba batandikiranga. Kubaki abaana abakuziddwa muno nabo bajja kuvaamu kibangwira okutandika amaka. Already waliwo value ya family. Waliwo value ya family nta abaana bayina maama ne taata. Olidde. Era bakiteekanga kenyesira. Era omukazi bwe yanobanga bagenda ne bamubuuza abaana obalekeddaani. Taata. Amakaago ogalekeddaani. Ddayo naawe okuza abaana. Kufunamu ekisa. Yes, kulwa abaana omusajja yakunyezeza naye ddayo
kulwabaki kulw'abaana kulw'abaana waki kubanga they valued your contribution yes in the raising of these children. yes ekyokubiri nti maama yakuza abaana yalera abaana abo yakuza abaana kyekyo waki gwe kyabalumanga nnyo okuvaawo okwo kwali kubaluma. You see, in the traditional parenting, they focused and they put a lot of value. Ebintu ebyalinga ebyomuwendo value, ebintu ebyateekangako nnyo essira byalinga nkuza y'abaana. Kubanga ekiweesa ekitiibwa amaka abaana abafubutuseemu. Abo abaana ba mwami Sendagire bambi nasomeseza abaana bambi ye saba Kristo wawali nte ye mbe bambe ye imamu wawali haji bibana be baba bambi asome abaana baweesa amaka ekitiibwa amaka kyalinga kikulu nnyo. Emyaka bwe jjajjanga gyeyongerayo values ne zirabikanga ezikyuka kikinga tezikyakola makulu zize ensi emabega. Why would they change? Anti okuzinyweza zajjanga ne conservativeness yazo values ezimu. Kati laba engeri gy'oyambadde ey'ekitiibwa naye okunyweza ennyambala gy'oyambadde waliwo abantu awamu bajja okugamba yine dda naawe weesibye nnyo weesibye byonna byaki bye weesiba birako free kubako kajiniko. Do you understand? Okunyweza ezo values zize zichallengingibwa with the modern world. Yes? Edda kuoba, was it 2 years ago, nanaba ku Twitter okongo omukyalo omu yes byaka nenga was she playing basketball, was she playing what yali yo Saudi Arabia ne bamutandika mu celebrating ne wabera omulala nga avuge motoka na it was a big deal. Conservativeness yazo okunyweza values zino mu modern society wabadde okusoomozebwa abantu abalina okuzikaringa one, then ne society okuzizaamu amaanyi. Naye nga tetunaba kutuuka yeeyo tukyali enedda ku conservative family oba traditional family eyalinanga maama taata n'abaana oluusi ne bakojja. Kitegeeza nti omwana teyakuzibwanga bantu babiri, yakuzibwanga abantu ab'enjawulo. Mwe bajja ekyo ekigambo, it takes the whole village to raise a child. Yes. Kulwaki ono linda wonoba tomwetegereza sengawe nakazi wajja mwegendereza. Bwana abatamwetegereza jajja jamulaba. Kyekyo waki waberangawo obudde nga bagamba genda ke wasengawo berayo kwa mwana musindise ate tebakubanga simu kuba tezaalika naye basinkanye kupate bichi oba ku mukolo oba kubadde kwanjula bichi mwana kangende nayo ono togenze naye kale bichi oba olusinga ove waka ng'otegese engoye kubanga bakimanyi nti ogera sanga benganda. Values ze bagezangamu okuimpatinganga nti empisa bwe mbasijirabye nzikitawo w'omwana omulala tajja gimeesinga. Kyekyo lwaki olaba abantu ab'edda yakutunulyanga mutunuza ngamba oli lubuto naye ng'ate oluusi bamaama tebakirabye naye ng'ate omulala agamba nti alabika alina ekyama. Amaaso gaabwe gatunanga nkaliriza ku bantu oba ku baana kubanga baalinga bamanyi era nga bategeera nti omwana kyakola kyekiswaza oba kyekibbulula enju. That is the traditional family. Baateekanga nnyo essira ku nkuza y'abaana. Emirembe we gizze nga gikyuka family oba amaka ne gasasika
amaka gano bwe gasasika bwe gatandika okusasika bataata tetukyaliwo abaana ne basigala n'omukono gumu ogubakuza oba ogubalera not to say nti mabega amaka tegasasikanga gasasika ensasika yalinga ntono yes ate nga ne bwe basasikanga yes oba tewabangawo nnyo okusika nnyo muguwa ogwo nti kale bw'aba agenze n'abaana abeesonyiwa yes tewabangawo okusika mugwa in that ne family ye yes bwe beesabye abaana babeereko bagendeke wa jjajja Yes. alyoke naye kati oli akuzaalira omwana n'agamba tojja mwana yes lwaki edda tekwabeerangawo okusika mugwa walingawo a level of supremacy gye baataakinganga yes gye baataakinganga ku musajja yes nti musajja so in one way tekyalinga kirungi in one way kyaplayinganga in the favor of the children nta abaana b'omusajja obakoze otya era maama wo kyeyasooka nkubuuza abaana b'omusajja obakoze otya oba olusi maama n'akugamba nedda ddayo mu maka so that empowerment for another gender teyaliiwo nnyo so nga omukazi atudde for this particular reason omusajja oba amubonyaabonye oba tamubonyaabonyeza kyalingawo aliwo obudde ne bugenda nga bweyongerayo nti oba ogenze no problem I can raise them yes togamba raise I can grow them jabakuza yes okuza n'okulera byanjawulo nnyo kubanga n'ensi esobola okukuza agamba nti emyaka bwe jjajjanga gyeyongerayo nga bw'oba ogenze I don't give a damn so amaka ne gatandika okusasika kubanga buli omu ayina amaanyi ate buli omu akola ssente bwe kyagenda bwe kityo fokasi yaffe ebadde ku baana n'ekyusibwa n'etandika okubeerawo just okukuza kubaliisa balidde basomye beebase I can very well do that ontegedde in fact modern parenting bwe yajja yaleeta endowooza egamba nti you are equal who and who father and mother you are damn equal let nobody look you down ekyo bwe kyajja isn't it a fact the roles are different a little bit kanzije ekyo bwe kyajja you are equal ne wabeerawo omu apuulinga emabega taata simanyi oba ye taata ne wabeerawo omu apuulinga emabega bwe yapuulinga emabega naye ng'agamba after all we are equal you can do what I can do yes why the hell are you asking me for money for school fees don't you work onagamba nti work but you are the one to provide for this agamba where is it written says who we are equal yes we are damn equal kati ngabe bagamba nti ebyenkanankana kuba equal kwe kwenkanankana ezenkanankana n'ebisiki tezikola kya tezisobola kwaka kati emmere naye yo kweri ku kyoto naye nkuziganya okola kutya okwako kubanga zenkanyenkanye n'ebisiki owulidde ono bwe yapulingawo tunantondo genda emu kubanga ekyasinga opromotinga nnyo conservative family oba conservative parenting eyedda waliwo level of supremacy
Sachagamba mama uche chwachi agamba tata ungenda mugamba ntya. Olabanga naye alumiddwa wamu naawe naye nga yalina okugonjoola ensonga eno. Mwana wange onkoze eki ng'agamba bwe nkigambira taata agenda gamba na relax somewhere. So she had to do her part. Yes. Ne taata naye asiima ayongerezeko part ye. Yes. N'omwana alina okutya maama ne taata. Yes. Kugamba taata maama ono yabeeranga wakati naye nga oba wakati we talinga baana naye ate teyeefudde taata. Ne right y'omwana teyakulirizibwanga nnyo. Nti I have a right so I can say this to my mom. Exactly. Yamanyanga position ye. In fact, what made it thrive and survive is buli muntu yamanyanga position ye mu nyumba oba mu maka. Maama teyeefudde taata. Taata ate teyeefudde maama oba mwana. Owulidde? Kakati bwe wazzanga omusango oba oluusi taata we yakaalaamuukanga ennyo nga mugamba saalo ng'osusse. Walingawo n'abasajja nga bw'atandika okuba omwana atwalirangamu naani. Ne maama. Saalo ogwo omwana ogenda munzitira nkwegayiridde. Gwe wazaalibwa n'ebisigo. Ebigambo n'ebivaayo. Ebigambo n'ebivaayo. Saalo ngo tusonyiwe. Wachi nti you are to blame. There is a level of waliwo accountability. Kyetwagamba omwana omusirusiru avumaganya nnyina naye omulenzi omugunjuvu aweesaani kitaawe. Kyemba nkwagala aweesa kitaawe ekitiibwa. Ontegedde kati that Rose sagala gana mu Rose wansumbuwa nnyo luli we twali wano fembi. Buli omu we yamanya position ye waliwo a certain level of doing what is expected of you. Accountability. Yes. Kakati kyekibali ngamye nti edda bakiteekangako bakiyimusanga nnyo tugenda kusaala. Reason waki nze sisobola yes nsobola okuvaayo ne nkubuulira enjiri olokoke naye ate muli munda olina values. Kitaawe yakukuliza mu values ez'Obuyisiraamu. Budde bwa Quran mujje wano tewali decision tewali mwagala okusoma ku Quran bannange. Mwezi gwa kisiibo ngoyinza otya obutasiiba. There was in fact in those traditional families they thrived on dictatorship. Which we are fighting. Traditional families thrived and survived on dictatorship. Tugenda mu nimiro. Tasoose kubuuza oba aliwo omulwadde ebyo maama yabikuwolerezaako kakati falidange nawulidde tawulira bulungi naye ate ne taata tavaayo okujja kusaasirira mu lujjudde. Kimenya ekitiibwa kye. Kimenya n'abalala bajja kukola ekyo. Waakiri sigala ng'oli mulwadde oleke obafumbire obugi bwe banaanywa nga bavudde ku lubimbi oba genda muki kwegamba mu bufunze parenting yedda yali ya butujju. It was in some way which brought out the best in most of the people. Ngenda kujjawo ndi wakiri genderayo mu nnimiro obeereyo otuule nga gwakwate oba gwalina karadio oba gwaleeta obuugi oba balawe bakabala gwengo olondamu obuddo. Yes. Naye nga tosigaddeeyo. Why? Because they are trying to inculcate the idea of teamwork.
number one. Number two, they are trying to kusomesa nti mu myaka gyejo maaso ne buli banga tewewulira bulungi nojja kuba olina omutima ogw'obukozi. That was traditional parenting. Ogisunsudde eweddeyo ekyali nja kwongera njikwaneko ngende ku modern. Okay, naye katusooke tuwumulemu katono nnyo. I hope all parents are tuned in. Bw'oba munno omumanyi ng'atawaanyizibwa naddala engeri y'okukuzaamu abaana be, you can give them a call nomuga tusimbudde. Yes, ndine Godfrey Kutesa. Thank you so much for keeping it mwasemtya. Godfrey Kutesa is in the house tutunulira to comparing enkuza y'abaana eyedda n'eriwo kati. How can we balance the two tusigala ku mulamu abadde akyasunsula eyedda agambe it thrived so much on dictatorship kyokka ku mulembe guno tulwanyisa dictatorship. Yes. Oh, I love that. I really love that. Nti wachi dictatorship yali mu budde obwo yali not to harm. Yali ya preparation. Yalimu kulaga kitiibwa buli omu amanye level ye weeri. Yes, that's true. Yali nnyo ku kitwacho bwe bagamba nti Abdu Gwafumba already kyali kyamaze dde okusalibwawo. Edda Abdu Bafumbanga Gwafumba kizibu nnyo kati osanga kati abasajja abakulu kuze ku time eno nti twenkana. No, abasajja abakulu abakulira mu traditional families bafumbanga. Okufumba tekwalingako ani nti mwalabe no. Nyate bwe batukanga amaka gaabwe nga tebayambako. Yes, that is their choice kuba babakuze naye kyalingawo. Bwe bagamba nti gwafumba gwabajja ofumba toyinza kuvayo n'ogamba naye ate nga wagambye nti naye nze mbaminze ndi mulenzi nja kukoowa omukka ogonze gunsumbuwa. Yes. Kati traditional family eyo ekirala ekyasinga ng'ogiyamba nti yabeeranga nnyo ku musingi gw'eddiini oba Buyisiraamu oba buki oba Bukatoliki. Yes, yabeeranga ku pivot era ekimu ku bye baakolanga okukakasa nti eri ku musingi ogw'eddiini ze saala eziri communion ze bayita family prayers. Ku mmere. Yes. Before sleep. Yes. When you wake up. Yes. Era bwe walinganga sawa natunalaga guli ngataliwo nampe waliwa. There is no way you can miss. Era ekimu ekirala kye baakolanga kyenjagala okubasomesa balyanga emmere babeeranga ne family meals. Kitegeeza meal time nakiwandiiseko ku page yange. Meal times were esteemed. Wano bamaze okuyigiriza nti entebe ya taata bamaze okulaga supremacy ya taata. Lwaki baba mu ddiiro mwabeerangamu entebe ya taata mugamba mama nakusanga mu ntebe ate kugambye okutuula mu ntebe eyo. Entebe nga weeri essowaani ya taata essowaani ekikopo kye bibye. What? To show a certain level of supremacy. Era n'omala okozesa ekikopo ekyo maama yakugajambula taata ayinza okuba takinako nsonga ne maama yakugajambula kubanga obanga amumanyiriddemu omanyi bw'omanyira taata oba omanyiriddemu maama bw'omanyira maama oba omanyiriddemu taata. Kati babeeranga ne family meals ne mutuula oba ku lujjuliro ne babega maama n'atuula taata ali eri ne bamusaavinga ne munaaza mu ngalo. That is traditional. Oba ali mu sitting room bino ebyaffe atudde wali alya naye abaana mwenna weemuli. Kulwaki
kubanga bibino kubimu ku bintu ebyayigirizanga empisa tuula bulungi exactly tola nama Yes. tovulunga nva Tosimba tosololeza mukono. tokyankula aha envo ziri otya tosooka nyama ontegedde bino okulera omwana n'afuuka omwana ow'empisa it's not one day n'okera ku makya n'ogamba kati okola boti kola boti kola it's not a class byetukola kati olwofunyeyo akadde nabo yes no that is not how it's done and that's not how our fathers did it banoonyangayo moments kyebayita teachable moments ku mmere omaliriza osomesezza mpisa ki ku lubimbi omaliriza osomesezza mpisa ki ku musaala omaliriza osomesezza mpisa ki munaka omaliriza buli event ey'olunaku waabeerangawo ekyokuyiga eri abaana ekyokusomesa eri abaana that is tradition era omuntu yenna kubanga gwe wangambye oyagala nnyo traditional omuntu yenna ayagala kukuza abaana mu traditional yes addayo ku bintu bino ebyakolebwanga edda ozzeeyo waka kinza aliya ntuuse mu budde tulye waliwo dining of course temujja kulanama ku mukeeka naki of course waliwo dining that is a teachable moment that's a traditional awozeeyo ku traditional kulwaki kubanga ekintu nga ku mmere ku lujjuliro infact lujjuliro emmere waliwo ebyokwogerako bingi wadde nga ate tetukkirizibwa kulya nga twogera yes era waliwo ebyokusomesa bingi kyekiwa kyedda bw'otayagalanga kulya gwalinga musango lwaki waliddewa nga waki toyagala kulya kimu ekyokubiri edda tebakuyitanga kulya walinanga okumanya saawa zemmere walinanga okumanya okujyawo nga bakutumye wala ebagaa tumulindeko obanga obuvunanyizibwa bwabwe nti toliiwo awagamba nti emmere ya mukindi mugitereke mugizzeeko mugiteeke mu lulagala mugibiikeeko esaaniiko bwana eremekola ki yagenze wa taata obuvunanyizibwa bwabwe naye mukibi wabanga yatambudde ku lulwe tewali amwogerako era tajja kulya kubanga bwokomawo mama yagambanga oliddeyo gyova endowooza yemu tubadde tumanyi waliddeyo gyova why it is your responsibility to know nti emmere ejjuddwa bafumbye twesibira mu kisenge kati omwana natawulira nakawoowo kanva that is okay okwesibira mu kisenge kyandiba ekirungiko naye today omwana bamwegayirira bwegayirizi kulya appetite yakyuka yes tulina modern appetite yes omwana bamwegayirira bwegayirizi bw'otandika okulaba ng'ebintu ebyakolebwanga edda individually as a responsibility bitandika okukolebwa leero ng'omuntu bamwegayirira manya waliwo fuse nyingi nnyo ezakuba mu system eyo why first of all n'emmiiru zaffe omwana tava buvi appetite n'ekyuka it doesn't just happen anyhow endya yaffe ojja kufunayo dietitian ajja kusomese ku ekyo endya y'abaana ekyuse nnyo nayo ng'ekimu ku bigikyusiza ffe obutaba na budde bu preparinga meaningful meals tulina obumpwankimpwa Yes. they eat a lot zinzijukira edda Yes. twalyanga breakfast yes okujjako nga mugezi Yes. nemwanula kifene Yes. nemutula mu lusuku Nemukirya, nemulya yes. ebikajjo Yes. ate mubiryaza gro Yes. nga bwe mulinda maama giisa ekyemisana yes era ate nga ffene oyo takolanga kyamisana
but today in between waliwo adlibs nyingi nnyo mubuze mami I want some wow buno crunches babita bata I want that obo nabo snacks now I want that took it up proteins carbohydrates waliwo kyezikola ku gati y'omuntu n'abagatako ne cold water yes. cold soda or cold whatever kati buno obuntuntu bucompromisinga appetite y'omwana naye agenda okutuuka ku meaningful meal nga mukufu oba ng'alyamu just 1 2 3 emmere n'agirekawo kati abaana baliira ku siripa girye ajja nasanga vegetable rice n'alyamu carrot yes n'abulondamu tip n'alya omuceere n'agulekaawo omuzadde w'otuukira okukwata ekisiripa otuule ku dining omwana amalewo emmere wabeerawo ekikyamu ekyakolebwa edda modern parenting erina challenges zaayo mpitirivu ne good things zaayo weziri nja zikulaga erina challenges zaayo mpitirivu naye ate traditional parenting erina challenges zaayo naye ate erina ebirungi byayo biyitirivu bonna balina traditional parenting ekimu ku birungi ku bibi byerina nti teyateekangawo ddoboozi okuwulira abaana yes abantu abali inferior so there was no bond ey'amaanyi abaana baabeeranga ne bondi bo naye waalingawo gap between abaana n'abazadde kyetwaki osanga omuntu agamba nze mama wange naye sobola kubimugamba ebyo oba olinayo abantu abali victim of sexual harassment naye ng'akyabeerangawo edda bakojja baabwe baabakwata anti baabwe baabasobyako naye nga talina ngeri gyakireeta eri omuzadde oba abamu baagezaako okukireeta and the parents dismissed it so eddoboozi ery'omwana lyabeeranga suppressed nnyo mu traditional kyekimu ku bibi byerina ekyokubiri ekimu ku bibi traditional parenting kyeya promoting oba kyeyali erina kyali nti self esteem teyalinga waggulu yalinga wansi nnyo kobageranga to yes tugeza tuyogera ki toyogeranga abakulu self esteem y'abantu oba y'abaana teyakkirizibwanga kubeera waggulu era ekimu ku ebyo kyalabibwanga oluusi abagenyi weebali toyogera yobeerawo otya mumala okubuuza out mugende nemumala muzaniraawo mweyongereyo eri owulidde kasita engatto z'abagenyi muzigire muzirongoose biki temulina kwogera mubanga abakyaliddwa kabaka so ebyo byali bintu biri pivotal nnyo mu traditional parenting nti tebabiyimusa owulidde wali tolina kyolina kwogera ate omuzadde yali tasobya that's traditional parenting ebyo ng'obitadde emabbali yalina ebirungi byayo bingi yalaganga omwana ono alina okuvaayo ng'ali prepared for the world ekimuwakira nti teyakukkirizanga yakutegeezanga nti tewali agenda kukulwaninga bulamu bwo okujjako gwe you are responsible for your life modern bwe yajja neeyimusa ebintu tradition byeyakisa wansi omuzadde asobya modern bwe yajja n'aloopebwa ne ku poliisi yes omwana akyasobola okuloopa muzadde we omwana waba tasobodde akyasobola okuboggolera muzadde we that is modern
Birawe biwandikiddwa. Oba it comes in a right. You have a right. Yes. You have a right. Yes, kijja okugwera. Yayimusa. Traditionally, you didn't have a right. Even right to education, you did not have it. It was a privilege. Kiswaki uli abasajja bangi akugamba nti taata okumpa sente ez'okugenda ku ssomero naye nange okusooka okunoga emmwanyi n'asiima okutwala ku ssomero. It was an appreciation. It was not wali tolina kimubanja. Nga tekimukakatako. Kyetwaki abantu bangi tebaasoma ate abo baafuna omukisa ogusoma baakatwala nga kakisa. They valued it, ne bamaliza nga they have propelled into the future. That is traditional. Mu tradition tewalinanga right to shelter. Nga basobola okufubutula. Salonga gamba va mu nyumba. Fuluma. Nalongo nafukamira. Bambi salongo tukwegayitidde. Bambi omwana tusaasire. Nagamba mugende. Nga kufubutula mu nyumba ye. Ate okumanya abasajja abo balinga bazibu. Nga bakufubutula mu nyumba. Yeye bakotulo nafuluta nofuluta ne. Ate blanket yobo ogenze naye. He does not lose sleep over that. Okay? Era kyali nga kizibu nnyo okugamba nti omwana yabuze. Oba omwana yatolose ewaka. Kati gwe bagamba genda ng'ogenda ewa taata kubanga beezimbanga kumpi. Exactly. Era yamanyanga nti waba tagenze mu abo abalala yamanyi. Some people didn't give a damn, by the way. Kubanga kyetwaki era enzimba ey'edda yabeerangako batandika okukolako boys quarters ezo. Omwana bw'asuumuukamu. Olwo bakutegekera otandika okuwa ekifo kyo oteekemu akayumbako. Omwana we dda nange kyenzijukira yakula mangu nnyo naddala omulenzi n'omuwala naddala omulenzi yakula n'afuna responsibility mangu nnyo ne yeezimba. Era balinga bamugamba kati okuze ekimu kyebateekankesera rites of passage okubuulira ng'omwana ono ti kati owezezza gino kati ovubuse kati okoze booti kati oli booti kati olina emyaka wegite kati osobola okukola kino ebyo. It was not a dialogue. It was something put to you. Bakikuba maaso. Yes, kikuli mu bwongo. it's a fact. Bwamanyi kati oli booti da kati kino kyegamba da olidde kati olina emyaka gino osobola okuvuga eggaali kati osobola okusoma ebidomola 4 eby'amazzi kati oli booti kati osobola kati tandika okumwa. That is how okuzayo ku kiri ekya rights maze okugamba tewalina right to education. Ekyo nkikugambye. Right now it's a given. Yes. Kind of. Tewalina right to shelter. Omusajja yakufulumyanga maama wo nakugamba gende wakojja. Salongo bwe yanyiiganga oba taata bwe yanyiiganga maama yalinga cushion akaabira wamu naawe okitegera n'afuluma naawe n'akusonseka 2,000 olinnye mu taxi oba otambulewo ogende wa kojja muganda we kubanga eno bayinza okuba bakugobye era oluusi bwe watuukanga gy'oddukidde n'oyo olw'okuba it takes a whole village to raise a child n'oyo ayinza okuba nga yasookanga n'akubuuza bakugobedde ki. Nafunisiza omwana olubuto. Yes. Nafunisiza omwana. Nafunisiza omwana olubuto. Nakubamu naye kubanga tebaalaganga division. It was a united front. Era bwamusanga kulumba mugamba nti omwami Kabunga ali eyo era namuwadde olubimbi
Omwadolo bimbi yabanyi. Kwegamba balinanga unison voice. Ntono kyabadde alowooza okukola odi amaliriza kyakoze. Naye obusungu bwono buli lesser than kuboli first recipient. Nkyali ku rights kubanga zezigenda okutuleta mu modern. Ekirala kye baamera maso kugamba they did not have right to education, they did not have right to shelter. They also did not have right to food. Bakugobanga ku mmere. Oziza gwakyo. Yes, osisa musango. Oganya okujjayo waganya okuwa. Obutakuwa mmere kyali kibonerezo. Yes, kyalinga kibonerezo. Nagwe okimanyi nti leero waliwo abaana ababonereza abazadde baabwe. Koge bakatiriza nnyo ataakolenga taalyenga. Yes. Twageze ku lubimbi ne batusalira tewaggusiza. Otuyamba ki? Olaba bateekawo masuwaani ddala ng'ate masuwaani bagamanyi. Ganda naawe otuddewo awo. Ne basaavinga. Of course, maama yabeeranga alina kyajja okuyiyiza. Naye mu maaso ga taata. Alina okulaga. Naye nno ate ng'ogenda lusanu ng'omwe tojja kulya. Emmwanyi yazireseeyo. Tokoze. Tojja kulya. Togenda kulya. Ebintu ebyo byalinga unfair, but they were meant to tame, to instill. Sinti taata yali tafaayo. Yali afaayo naye ng'ayagala amanye kyategeeza kyekyo. The word yali alina okumininga kyayogera. In fact, taata bwe yateekangawo punishment, maama ye yakwatisanga punishment. Nga bw'olaba nti parliament bw'eteekawo amateeka, poliisi yeekwatisa amateeka. Kuba minister tayinza very na arrestinga. Oba ntegedde kyendaze. Kakati nkomyewo nti byalinga unfair. Bw'obitunulako eno gamba nga mumaate emmere. Nga mwali bakambwe. Yes, bwali bakambwe. Naye they brought out the best in us. Naye kino ekyalinga punishment omuzadde kye yalingaawo omwana. Today omwana kyawa omuzadde. Omuzadde kye yalingaawo omwana. Yes. Omwana kyawa omuzadde. Kiddemuuko. Omuzadde kye yalingaawo omwana. Yes, tojja kulya. Ngo omuzadde punishment gyawadde omwana. Kati ffe tubugamba bijjo bimalewo. Omwana ayinza okugaana okulya to punish you. Akaana kane kagenda kogga, kagenda kufa enjala. Please eat. Please. Please eat. Okay, eat. I'm going to take you to Didi's. But Didi's a child. Eat. I'm going to take you. Please eat. Please. Kitegeeza omwana ono yali in control. When olaba n'okugenda okusoma okusaba kwe bayita okusaba leero edda baali babeefuza okusoma kyalinga privilege ng'era waliwo ekintu kyotakwasizza kyotakoze bakugambanga n'okugenda okusoma tojja. Otandika okuvaluwinga okusoma oba okugenda ku ekereziya. Yes? Kubanga wano wali olina okusinkana banno munyumye mugire oyambale ku lugoye olulungi ogereko. You know, it's a wind down day. It's a Sunday. So today, when these things ebintu bino ebina byenjogeddeko bwe byayimusibwa, there was what we call a power change. Wanji? There was a power change. Power change eyo nejjibwa ku muntu eyenfosinga bino newolebwa ono gwabadde babyenfosingako. Power change.
power nejja mu bulamu bw'omwana nga muto tagambwako. Yes. Jukira omwana ono mu buto bwe talina development esobola kwesalirawo. Kankuwa ekyokulabirako nga ntandise modern parenting okitegeere. Horse. Endogoyi. Ezaala omwana gwayo gwe bayita foal. Bwezaala omwana ogwo neguyonsa ne gutandika okukula. Ku myaka 4 omwana ogwo guba gukuze. Myaka 4 myezi 4 myaka wali gwonna guba gukyali mu childhood. Naye ku myaka 4 guba gukoze nga guli adult. Naye guba tegunnafuuka mature. Gufuuka mature ku myaka 6. Mature okutandika okukola gutya nagwo gusobola okuzaala foal endala. Ku adult guba gusobola okuzaala foal endala. Naye guba tegusobola kukola mirimu gya horse. Kwetika. Kankizeemu. Horse, nkuletedde horse? Giraffe. Entugga. Erina gestation period yayo. In fact, yeetikka olubuto. Was it 2 years? Tusibagamba myaka 2 nga yeetisse olubuto. Bwezaala omwana, njafuna okukolektingibwa. Bwezaala omwana, erino omwana guno guba muto naye nga ogulaba mukulu. Muwanvu. Ye nature yazo naye nga nnyana. Neetwala obudde ennyana eno okukula okutandika okufuuka adult. Naye ne bwefuuka adult eba esobola okufuna olubuto. Bweba omusajja esobola okufunisa olubuto. Naye eba tennafuuka ntugga mature. Nkyakusumbuye. Kankuze mu muntu. Tuzze nga tukomyewo tusooke twerowoze ku ntugga n'endogoyi. All right, that's Godfrey Kutesa. Amanyi ku breaking down these things. I'm always a student of his. Kati mulemu katono nnyo tukomawo. We're keeping it NTV and Spark TV. Tuli ku Mwase Mutya, Godfrey Kutesa gotulina tutunulira enkuze y'abaana ey'edda n'eyakakati. Where do we strike the balance? Yes. Obadde okyatuwa another scenario kwemphasizing kyetuliko kati. Gundi eri baginfunidde horse. Mwaka gumu nga yeetisse omwana. Kyekyo waki bwezaala omwana ogwo childhood yayo ewanvuwa nnyo. Ne tugenda on correcting nti entulege n'entugga. Entugga ye giraffe. Entulege ye zebra. Ye zebra. Karate yo zebra. No. Yo giraffe. Eri mu myaka 2 nga yeetisse omwana. Bw'emala okuguzaala childhood ya mwana ogwo ewanvuwa. Ate nga guvaayo gukulu. Yes, guvaayo gukulu naye ewanvuwa. Waki childhood eno ewanvuwa? Nti byerina okugisomesa nabyo birina okukwatira munda mu byo. That is 1. 2. Era bwe tugendedde mu breaking nga nkugyeyo kubanga ebisolo bibadde bitandise ostabula nendeeta mu mwana w'omuntu. Omwana w'omuntu gestation okuzaala ayeetika olubuto myaka emeka? Myezi 9. Emyezi 9.
n'azaala omwana bw'amala okuzaala omwana ono amala mu childhood emyaka emeka 0 from birth to which years 12 13 n'ayingira do naye akyali child ayingidde adolescence 13 14 15 teenage naye 15 wano 14 13 omwana alina functions ezisobola okuba ez'ekikulu still a child nti yeekoonya akagere Yes. akyali mwana naye akyali mwana atandise okuwugira eddoboozi akyali mwana in fact waliwo ne kesi gye nawuliddeko nti omwana wa myaka 13 bagindeeteddeko omwana mulenzi yafunisizza omukozi ajeebale olubuto omukozi wa myaka 16 mu covid ono n'omwana yamufunisiza olubuto 10 n'egyo wagindaba kitegeeza oyo muntu mukulu mwana muto naye functions kyekyo kyenkuletedde ku horse oba giraffe nti ogiraba mpanvu ogiraba esobola ogiraba esobola okufuna olubuto naye gukyali mwana tegunnakula kakati omwana ono ku myaka gino 12 13 gy'omuwadde bw'ofubutukayo n'omukwasa obuvunaanyizibwa obw'omuntu omukulu n'omukwasa power ey'ekintu ekikulu bishuwa nti ajja gikozesa bubi naye bw'anagikozesa obubi it will be on his or her disadvantage. babakwasa power babawa eddembe power babakwasa amaanyi babawa obuyinza you have the right to report your mother. You can report your mother, by the way. This is the landline. Ababawa ekyo bakibawa ne tukyembracinga nnyo abaana ne bakyembracinga kuba kiyamba abaana abanyigirizibwa kiyamba naye hanziruse mangu okujjawo wali kubanga kino kyendeeta kikikwatagana newali nti omwana ono yafunisiza olubuto omwana muto 12 omwana muwala myaka 13 yeekona akagere atandise okulwala yes kiba kitegeeza asobola okufuna olubuto naye mwana muto endowooza ye tennamacuwari akontodde endowooza ye tennamacuwari nga kusobola kwetika embeera ez'olubuto naye ngaasobola okufuna olubuto endowooza ye tennamacuwari nga kusobola kwetika mbeera ez'okuzaala naye bw'olufuna olina odduzaala olubuto bw'olufuna olina odduzaala asunya amabeere omulenzi yes era omulenzi kubanga tuyingira adulthood ku myaka 18 okusinziira ebitundu ebyenjawulo adulthood that is an adult wano bagamba myaka 18 mu paati ezimu 17 paati ezimu 16 ez'amawanga amalala 18 he's an adult bwe bagamba yes naye ate omwana alina kuzina 18 bamuto naye omwana oyo nga bw'ogambye aba akyali muto psychology akugamba nti omwana omuwala bw'ayingira 18 yes abira adult naye amacuwalinga alina emyaka 2 mu egyo okutandika maturity means to start making reasonable decisions. Sijja kunywa mwenge bwe gutyo bwa kisiro. Sijja kola bwenti. Sola kumala gabuka bwenti. Kati nogenda kola kati netaga sente zange 12 mwegyo to bring forth maturity.
Abulabe ebigambo ebyawukanye. Adulthood, maturity. Oyita kyewoyogeddeko mu segment eri nti edda abaana baakulanga mangu, abalenzi baakulanga mangu. Mwana wattu yagendanga okuweza 18 nga musajja mukulu. Nga nawe kaba kayimba akataddeko wali ebbali. Nga ne taata atambula naye bulungi. Asobola omutuma ku mirimu egy'obuvunaanyizibwa. That was in traditional parenting. Today, 18, it's still a child. Ali mu ssomero. Yes. Tannaba na kumalako ssente. Tannaba na kumala. Kakati bano abaawa power abantu bano bagibawa ne batandika okubeera nayo nga emyaka gyabwe gikyali mito. In fact, nina omuntu omu ali South Africa yaŋŋamba nti eno omwana myaka 12 alina right ku mubiri gwe, tolina kyoyinza mugamba bw'ayagala okuwumula amabeere, bw'ayagala okukazala kuba. It's a very good thing, but it's playing in the disfavor of the children. Kyebabawa mu budde obwo. Tweyongerereko katono tusembereko wali. Omwana omuwala bw'abanga amachuwalingira ku myaka 22, omulenzi psychology ekugamba nti amachuwalinga ku myaka 24. But he's an adult at 18. Nga bwe nkugambye nti entugga bw'ebanga emachuwalinga kuba abagizadde bw'eba emachuwalinga ku myaka 6, efuuka adult ku myaka 6, emachuwalinga ku myaka 8. Kyekiwaki si nnyingi nnyo, toyinza ziraba nga mpitirivu nnyo mu game parks. Look at an elephant. Yes, you do not, they are rare things. Kubanga they put system yazo okuzaala okukuza okubeera nzibu. Tezisobola kuzaala omwaka gumu emirundi 2, tekisoboka. So maturity and adulthood, once these two things are not keenly looked unto, wabeerawo obuzibu mu nkuza ey'omwana. Omwana bw'omukwasa responsibility, bw'omukwasa power ku myaka gino, ajja mubuuza, where are you going? Agamba, but mom, I'm a big person. You don't need to ask me where I'm going. I'm going. Owedda we yakugambiranga kakati gwe ssebo big okola ki mu nnyumba yange. Gende wofune wanti oli muntu mukulu. Okiwulidde? Owedda yakukuzanga, yakikukakaatikangako okukula, naye sikula muwawa. Kula na buvunaanyizibwa. Yes? Today, edda ate n'owakulanga, you were still answerable to your parents, accountable to them. Nawulidde nti mukyala wamukubye jangu taata nedda siwe kyabadde. Owulira? Today it is not like that. Bw'okwestioninga omwana naye asobola okukwestioninga. Where are you going? Why are you asking me? That is modern parenting. It puts you on the same level. Kati, because this is a parent, jukira eriiso ly'omukulu awaddugala weewalaba. Kati ogenda w'essaawa zino n'omulenzi n'abuuza, lwaki ombuuza? Kati omuzadde n'agamba, kale genda. Ekinaddako n'ambuulira. Ekinaddako ogenda okuwulira ekimotoka akitomezezza wali, ogenda okuwulira bamukutte, ogenda okuwulira. Kati abaana ne bafuuka bannantagambwako. Ku lwaki? Naye yalina power. Alina power today. They have got the power to do anything and to say anything. There is no level of supremacy, because they have been brought to the same level. Jukira, today, families zasasika. You are not answerable.
nti maama yalina abaana be basatu yabakuza n'omuwala omu. Yes. Maama agambye olaga wa James. Yes. Nti ndeka. Ojja kundaba nga nkomyewo. Talina gy'aloopa. Yes. Waliwo taata. Yes, nti waliwo taata. Talina gy'aloopa. I love that. Nti nyambaako. Yes, nyambaako. Tampuliriza. I love that. I love what you've brought up. Talina gy'aloopa. Ekyokubiri ekiriwo maama nno yabuuziza nno kalekaleko waliwo n'abatya okubuuza. A lot of parents fear to confront their children. Modern parenting brings a child to start reasoning with you. Is it bad? It's good for a certain level and bad to a wider extent. Lwaki tewali mwana asobola kwebeerera muzadde. I can't be my own parent. There is no child who can be their own parent. Me reasoning with you doesn't mean I'm your parent, right? Or I'm my own Parent is a figure of authority to guide. Tetuyinza kudda okubaganya nnyo birowoozo ku nsonga ezimu. Kyetwaki olabanga enkoko za munnange zayaludde. Zayaludde. Mukama mulungi. Naye munagiwa embwa egirya. Ani yawadde ani embwa? Ono yawadde agamba embwa egiri eyo. Nga yeebaza. Yes, kakati enkoko bw'emala okwalula obwana bwayo tebuleka. I mean, we must be able to learn lessons from these things. Because there is no child who can be a parent of their own. Okunya nga kalabi nteze. Netukiriza nteze. Omwana akuze kati. Nti maama afudde. Exactly. Kiba kikuza automatically. Yes, kiba kikuza. Naye ng'omuzadde waali. Naye omuzadde n'aleka omwana okwebeerera omuzadde. Asudde obuvunaanyizibwa. Oba oleetedde omwana ono obuzibu bunene nnyo. Kulwaki kubanga omwana wali nkugambye nti omuwala amatuwaringa ku age 22 kitegeeza before the age of 22 ebirowoozo ebyo byonna byonna bijja kubeeramu obuwugulavu. Ebintu byonna bijja okulowooza byakyana kito. Ayinza okufalinga in love ne bamubuzaabuza n'agira byakyana kito. Bayinza okumubba ssente byakyana kito. Watandika okugamba nti neddaasi kyabikola ebyo mukwano gwange oswadde. Nina kusooka kulaba kino na kino. 22, but it does not mean that specifically 22 kiyinza n'okugenda ku 23. Naye ate omulenzi bakugamba ku 24. Research ekulaga nti fe abasajja abalenzi, the age at which mediation happens on our brain, the stage akabubi ako okuvako kutandika okulowooza katwala mpola nnyo. Naye ate kati ate kijja kitya nga mwabatambula empola mu byokulowooza. Ate muli mwagala okuba superior. Tetwagala bwagazi. Bwe kiri. Katonda yakikola atya? Katonda bwe yakikola. Ati nkugambye nkwadde ekyokulabirako ekyebisolo bino entugga, elefanti biki. Emirimu bw'emala okubakiwalinga emirimu gyekola minene nnyo. Kwegamba, okay. The secret is in the length of yes, of delay. Nti kyekyo omuwala ow'emyaka 22 tasobola bw'adeetinga omulenzi owa 22 wajja kubaawo obuzibu bunene. Ono asinga muno okutegeera. Omuwala ajja kuba asinga omulenzi otegeera. Omuwala ajja kunoonya mulimu. Omulenzi ng'ali mu video games. Ali mu masimu, ayagala kukyusa masimu. Kyava batugamba ideally omwami asingeko ku mukyala. Yes. Naye ate kati omuwala 22 bw'akwata emyaka 3, omusajja ow'emyaka 3 entegeera emakinga. Mediation happens. Kati today abalenzi bakugambye nti abasajja bamakiwalinga balina 24. Kati ennaku zino tekikyali 24 such. Mwaka ona kwasa tumukaaga. Mulimu kati abantu nga 32. Omanyi ebintu nature naye ekyusa ebintu bingi nnyo. Research eno bwe bagikolera bayinza okuba batunulira
mawanga ago naye kati ate nenne kyekyusiza ebintu bingi nnyo kati obuvunaanyizibwa omusajja okutandika okugamba nedda kati nina sente sikyaddamu kwemalira mu bidongodongo biki ngula masimu no kati njagala gula poloti kuzimba ate oluusi omwami amakiwari nga amaze funirayo bizibu yes anti oluusi byatafuna mujja naye nga bamukuza kyetwali bagamba nti ennuuma ekula bigo tekula counseling ekula amala kwekuona bigo byebikuza ennume embalaasi yonna ng'eneebeera mu resi ng'eneekola emirimu egyayo erina okubonyaabonyezebwa ennyo otherwise tejja kukola mirimu gya mbalaasi naye ng'emacuwalinze kati nzirayo wali wembadde okugamba nti nkuwadde omulenzi nekuwa omuwala maturity wejjira kakati maturity eyo wemala okugira omulenzi alina okutandika okulowooza endowooza ey'ekikulu kakati endowooza eyo ey'ekikulu bw'atatandika girowooza bw'etavaayo ku myaka gyesuubirwamu 24 ng'omanya nti waaliwo modern parenting modern parenting yeetya egy'obuvunaanyizibwa n'obuyinza ku muzadde n'ebuwa omwana bwekityo bwe kiri oba ne babugabana it creates role confusion tekikola directly but indirectly byeteekawo yes bigwereyo yes bigwere eno nti which school do you want to go to Hillside I said okay hanesente nasobola but maybe that's where I want to go awani alina obuyinza ku bombi omwana yalina obuyinza so osanga kale nja kuddira yes kakati mu modern mu traditional eddebe lyo nga balireese dda eddebe lye liriwo case tebatwala eddebe edda olinnya emotoka gyekutwala gyosomera eddebe lyo nga balireese dda parkingamu engoyiso tomanyi essomero lye bakutwalako oba olyawo nga bakwambusizza naggalama uniform ati ogifunireeyo yogifunireeyo yeyandikuwadde idea nti ndagawa tewali kuteesa in other words the parent is the one who knew what is right for you today the child knows what is right for them but that is not true wanji sorry omuzadde omanyi omwana kye yeetaaga nekyayagala njagala eri essomero ono Adamu yakuza mutwe nga nnume kamutwale eri bamugolole ettumba exactly omanyi kye yeetaaga ono ensoma yenno eno yeetaaga ssomero liri naye yeetaaga liri naye talyagala today omwana yasalawo era bw'oba tomutute ku ssomero ojja kusibwa that is modern parenting naye kale asazeewo essomero eryo oba kale asazeewo nti tajja kulya naye bannange omwana ono agenda kulwala naye bannange omwana ono nga ndaba magumba meereere mumuŋŋamba nti simuboggolera mumuŋŋamba simukuza bwe nti mumuŋŋamba sikola bwe nti naye bino byonna bijja ate nsajja okumalirizanga mbonaaba that is what modern parenting does ekuwa all those rights ewa power yonna but omwana ono bwakulemererwa eventually era responsibility edda blame yonna edda ku kyenva nkwagala omaliriza gwezemu okwetika omugugu tewali agambe society yakuza bubi omwana tewali agambe ensi eyo yakuza bubi omwana naye nga bajja kugamba omwana wa government bw'atalya mmere tujja kujja kukoleko alemwe mu nsi ekyana kya Farida kyatusaba exactly kakati ekyokubiri mpulira nga sinakijjayo bulungi nti emuwa obuyinza buno naye ejjukira obuyinza buno tannamanya kubukozesa kubanga he or she is not yet mature. He's a child. Emuwa obuyinza buno that you have got a right to your body. Naye omwana ono bw'anaagenda neyegadanga ku myaka 13
ajja kufuna olubuto naye olubuto olwo ekizibu kigenda kubeera kyani maama n'omwana naye egambe don't otegedde so traditional yo kyekiwaakyo ebyo naye abikujjangako ani akugambye okuwumula amatu amatu ne gabeera okuwumula amatu ani akugambye otaddemu olwo obuti naye oba tebaatuwumula amatu kubanga tebyaliwo biteknologi amatu nagawumula ngeraolweyo university bateekamu obuti obwo bwolweyo nebafumi eriggwa lyebakozanga eriggwa nebateekamu akatika olweyo fe tubetwalirayo nze abange mbagema bava ku first immunization in a year 1.5 months kakati edda you did not have rights to your body enviri ozisalanga we bakugambye today you cannot dictate on that today you can woyagala ogenda ndabawo ku abantu abasobola okwembedinga ne bakola hybrid parenting abo nja kujjawo you can ng'olina hybrid parenting ng'era olina woosoose olina ennono zo zooteekawo olina enkola y'ebintu gy'ozooteekawo nga bye nayogeddeko emabega ebyakolebwanga abantu bali. That's when you can have the power to say no, don't. You're not going to plait your hair. And that is final. You can do that. Ne bobanga, you have been taken up by modern parenting of looking and esteeming a new world order. The new world order is child up, parent down, God last, culture down. Nga twabikyusa nnyo. Tunatera otambuza emikono. It's upside down. Child, parent, God. God yasembayo wansi ddala. Mwana, muzadde, culture, God. In the original world order, God, culture, parent, child. And goats. Once. Exactly. In the new world order, in fact, embwa inza n'okujja even before you. The pets. Before they bring parents, bayinza okuteka out dogs. Nga baana baagala nnyo pets. After valuing the dogs, they will value you on that. That is the new world order. Kakati, it is playing in the disfavor. Yes, yajjawo in modern parenting, yajja okuyamba abaana, naye playing mu disfavor yaabwe. In other words, they pay the steeper price in a long term. Wow. Tugenda kuddonyemeze ku hybrid parenting gy'ogamba. Sente zange olabika nnoziridde. Rukaya agambye naye leero kuteesa mukakka mubambi unlike usually. God gave him a strong sound. Era awo teriwedde talimbye. The bait. Twagambye abiri. Olabika oyingidde 10. We are taking another breather. Tukomewo n'ekitundu kyaffe ekisembayo tobaawo. Enkuza y'abaana ey'edda n'eyakakati ey'omulembe guno gye tuyinza okuyita .com. Eya hybrid yeriwa ye striking a balance between the two. Oba yeri ate ekikubira ddala ku mulembe guno. Teina weegwa ya hybrid. Si nkadde, si mpya. Era ne products zaayo zijja kubaamu okusoomooza. Naye ate tezijja kuba na kusoomooza kungi nnyo nga
fa abakyuzinze modern nkugambye nti maturity weba tennajja nkuwa ekyokulabirako watandika ovuga emmotoka ng'olina emyaka emeka? I was 25. Nzijukira nali pregnant with my first girl. Exactly. Naye ng'ewammwe mwalinanga emmotoka ng'olowooza wakitta muzee teyakuwanga mmotoka vuga naye ng'ate nyangu nnyo okuyiga biraboti genda kukuba Nze abanga mmanyo. Yes, antigira bwoti omwana ayinza okuyiga emmotoka era ng'asobola ogiftuusa n'agiza eno n'akuba n'agenda ne ku kkubo naye he is not yet mature, not adult. Mature. He is not yet mature enough to make a decisive decision. Maturity omuntu atandika okusalawo ebintu ebyekikulu. Nti sigenda kwetaba mu any road rage. Yes. Because nina okuddeeka nga ndi fine. Nina abaana ab'okulabirira, nina obuvunaanyizibwa. Ensonga lwaki leero olwanagana nnyo gavumenti eri struggling nnyo n'ababooda kubanga ofuna omwana myaka 18 n'avuga epikipiki eyo nejjukira guno muliro omuliro guno engeri gyajja n'agikuyisaako talowoozaamu nti in just a millisecond tugwa wansi emmotoka netulinnyako oba nekuba omutwe okukoola tasobola kirowooza naye yaba agamba kambayise mbalage wali obalabe nga balina gwe bakulembedde batwala oba bawerekera ogamba ensi ekoma ku olwo kati amagulu ne bagawanika mu amagulu n'agawanika kati ebyo byonna bina kiva mu maturity era oge nomala obazingako n'obuuza emyaka gw'olina emeka 21 olina emeka 22 olina emeka 20 olina emeka 23 emyaka gyegyo gibawaga tegirowooza nnyo egyo emyaka gikuze naye teginnasajjakula teginnategeera otandika kyekyowanti waliwo abaana baga mu myaka ndoza ebiri oba 3 abaafa ku accident baali bagenda kugyayo ebigezo mbajjukira bulungi nnyo baali baana bato baanyakula emmotoka waka bajjayo emmotoka ewaka ne bakima bannaabwe bonna ne bafa naye nga baali basobola ovuga emmotoka it might have even not been the first time naye okulaba nga emmotoka eryokwekanga okuwugula emmotoka it takes mature mind. It takes a mature mind nti guno omuliro gwennyinnya enyegedde ensanvu ovuze nnyo kakati ng'ogwo omuliro its power omuliro ogwa pikipiki eyo it is power then ne buno bino ebintu you have a right to it is power but remember you are giving it in the wrong hands. Giving a phone is power but you are giving it in the wrong hands. Wrong. Ekyo kyoliko kiringanga wanakugamba nti abazadde bedda baabiranga hash ng'ayinza okuvuma ebigambo ogayanzaalo ono kisiraani gwe ebyo ebigambo they were wrong words but they were the right words. Wrong and right at the same time. Ebigambo ebyo byalinga bikyamu naye ng'ekikolwa eky'okubikugamba kituufu byalinga bibi. Yes, ebigambo byo bibi naye nga bituufu. Kikyamu okubigamba abaana. Yes, naye bituufu bw'obagamba nti amaliriza ategedde nti wano si wange nina ogenda bimusiikuula bimuproperinga. They did not have soft words. That's what I'm telling you. Nti in their cruelty. Obukambwe bwa. Yes, yakumaliza kugamba gwe yongera maaso weesiriwaza ojja kulaba
enseno kyene kukola nze nkuvuddeko obwo busirusiru bwo kati ebigambo ebyo they were not good words but they were right because byakusumbuwanga omutwe era ne bwomulaba leero toyinza mujjukira naye maama jjukira wanvumanga ndi muto ngamba booti maama ekintu ekyo sikusonyiwanga kyekiwaki teri mwana ayinza kusa maama ayinza kusa bazadde tuddayo tugamba maama wabula we bali kumusabula kibo kyokka singa tewansobola obasinga yes mu bigambo bye mu ebyo bye yakolanga ebiri cruel they were right. That's what I'm trying to say. Us in modern parenting, we do not want to be cruel. We want to talk to the yes. children. Oh, no, we want convincing them into understanding us. Oh, no, you don't. All right. Take your time. All right. You don't want to sleep? But it's already. Okay, I give you 1 more hour. Okay. At midnight, go to bed. All right. You don't want to switch off the TV. You want to watch your kazanyo. Fine. Immediately ngakawedde genda gwekagwanga kuliko akala nakakagala. Hybrid. Now, katawa hybrid atekawo alitekawo leero enjana alijjawo. Hybrid parenting. Akyusa goalposts buli kumakya. Akambuwala kubacha. Kumusavu nakomawo nga guys let's go swimming. Ate tunakambuwala paka biringa babyerabidde. Now but hybrid nga wankugambye nti obuzibu bwayo si bugazi nnyo ng'obwa modern ng'akutte modern yokka oba tokyalina buyinza ng'omuzadde ne biri ebyogamba nti you want to just 1 more hour over 30 minutes tebiriimu. You watch TV until you're tired. Yes, let the kids do their stuff. But jukira nagamba nti there is no child. Actually, ayinza n'ogamba bwe babanga bana balala baagala kulaba mawulire ng'omwana ayagala kulaba katuni tumutereyo TV mu kisenge. Yes, tumutereyo TV mu kisenge. You are esteeming the child up. Naye jukira nagamba nti tewali mwana alina kweberera muzadde Katonda bwe yakikola. Omwana akula aliko authority. That is the right word. A child develops when there is authority. Nga ina amugaidinga. Geno nabe. Time ya kulia. Esemo ejipe wana. That is parenting. Church parenting authority. Omwana ono bw'amala nga akuvudde mu ngalo aba omuteeredde eggwanga byonna by'ozoomukolako eggwanga beeriraba. Omwana bw'aba ng'aliwo ewaka ng'akyali mu ngalo zo kiba kirime ekiri mu nnimiro nti bino ebijibusa by'oteekako naaba bulungi oba toyogeranga bwotyo akagambo togogeranga bantu tokola booti fumba mmere omuceere ogwo gusiridde biki oba oteekako bijimusa bw'amala n'omutransplantinga n'omujja mu nursery bed n'omuteeka mu main garden oba otandise okukendeeza emirimu gyo ng'olina kutandika kati kusalira busalizi bw'amala n'atandika okukula n'atandika okussaako ebimuli kitegeeza atandise okumulisiza abantu abalala. Kitegeeza ki nti ky'otakoze bw'atandika okumulisa ng'ebimuli tebivaayo bulungi bw'ate akoze wano wansi naye ne bw'onookola ennyawo kijja kuba effect ntono nnyo. Bw'atandika okussaako ebinyonyi ne bitandika okulya abantu ne batandika okujja okulya kw'ogwo omuti naye nga gwe nannyini nnimiro naye ennimiro omuti ogwekuliza mu kibira bw'ojja n'okusanga teguliiko bibala togunenya kubanga tewali akola ki alabirira. Omwana eyeekuzizza
bw'ojja n'omusanga ku luguudo nakuvuma nti waliwo abantu bendaba ku Twitter ng'okwo n'akwata ogugambo n'agukuba okwo n'awemulirako n'ogamba nzera nsooka kuddayo ku kifaananyi ky'omuntu ono n'otunuulira amannya ge yeeyita Kalule Hashimu ono abeera muki? Musiraamu. Kalule musajja muganda wange ye naye akuba waaki ogugambo bwe guti aguleke ensi yonna egulabe n'atafuniramu nankenera yonna abo abantu we batyo baba bavuddeyo mu modern tafa ku kitiibwa kye kati olw'okuba tafa ku kitiibwa kye tasobola na kufa ku kitiibwa ky'abazadde be. I don't give a damn. N'avuma byonna by'ayagala era ebimu ku bizibu bye tutandise okudiringa nabyo is modern parenting. Omwana yeekuze. Bannyabo ne bassebo abali ku programu eno tewali mwana alina kweberera muzadde. Era bw'obeera ngaawo n'ogamba nze abaana bange saagala bawa hard time okujja kumbuuzabuuza bintu no mami can we watch some TV biki no bwakwatira remote walina okola. That is wrong. But there has to be a sense of supremacy. You are not on the same level. That is, for me, I'm an advocate of traditional. You are not on the same level. TV ogiraba otyanga otobudde bwakola homework. Kyekyo waaki nedda UTV bagisangako saawa 10 12 nga colors zijja wawabula ya 3 colors nga zigenda akakantunga 12 national anthem nga twanabye edda tulinze okulaba pingu kulwaki zino zonna essaawa okola ki ne bagijjako ku 10 ku mukaaga ogw'ekiro. Yes waliwo ebirala kakati ffe kyetukoze nti tukyusizza bingi naye ne tulemu okuma bino byonna bingi ebikyuse tubyagala era byetaagisa because there is a lot of information. Oyinza okwesanga edda tewalinga information but today we want to be able to keep tabs on the world. We want to know what is happening here biki NTV kusawa emu byonna naye gwe ng'omu zadde you must be able to uphold principles ezedda wange you must uphold era ezo bwe zikulema okupholdinga kubanga gwe muzadde you are the authority. Modern parenting ekugamba toli authority. Tufune mu middle ground. Yes. Twogedde ku taata owedda nti yali asobola okugamba ekiro mwana gwe nakutumya osibe embuzi zaatolose fuluma ennyumba. Amateeka ku mulembe guno gagamba omwana tumusanga ekiro nga mwana muto ajja tutwala ewaabwe atubulire lwaki tali mu nnyumba. Taata bamututte. How do we balance? Taata asigale ne authority naye ate nga tegenda kumumenyesa mateeka. Kati olese example ennungi ennyo bwe batwala taata ani afiirwa twabowaka ne taata ajja tufiirwa tatulaba atulese mu bbanga waalikomerawo ng'amaka ge tegalinga bwe yali agala okugatambula. Kati waliwo omwana ono gwe baakubye maama yakubye omwana oyo yamukuba okubi ennyo. That was really bad. Omwana ne maama bagenda bamusibye. Who is going to end up in the real loss? Sijagamba government. Omwana yajja okubeera omwana muto bagenda musiba omwana bagenda bajja muteeka ndoza somewhere. Ajja kumisinga connection ya maama we so ng'ate maama singa bamukangavudde ne batandika omumaakinga ne bamuatachingako omuntu
asigala ali connected ne mama we. The real loss is for the child. Tata bamusibye. The real loss is for the child. Kubanga ate onoosaba ani ekyokulya enkya. Ani anakutwala ku ssomero. Waliwo ebintu gavumenti byetajja kukolera. Wano government about promoting this modern world. Parenting. Over striking a balance. Don't beat this child. Talk to them. Anti kakati. Talk to them in a way nawe authority y'omwana agiwulira. Anti bwe bakireeta ekyo. Bwe bakireetera ekyo. Tebagamba gwe. Bagamba mwana. Nti mama wo. Kisha, your mother should not slap you. She does that. You tell us. Call this number, yes. 911. Tebatuuza mmwe. Kugamba gwe, obeere nga gwe wekakimanyi. Bagamba mwana. Kati in one way or the other. Abazadde bangi abaana babakubira mu nnyumba nga tebase. Wachi? Kulwaki? Kubanga ambaanyi ge gali trimmed. Naye mu maanyi ago kuba trimmed, alina okumatchinga ne trimming eyo ya modern, number 1. Number 2, alina okunyweza okulaba nti ne traditional tazivaako. Agamba, oh kale, teri kuwuga. Teri kuwuga. There's no swimming. You've refused to eat. All right, that's up to you. It's a kati ya striking zalimu hybrid. Tagenza ku extreme, ate ne litali ku extreme. Talese methods zoli ze yakozesa no tali naye ntine bwaba agenze ku afunye obuzibu yalwadde because of not eating. Yes. Ogenda ku police ejja kujja investigating. Yes. Did you provide the food? Yes. He didn't eat. Why didn't you eat? Daddy annoyed me. Nabo bazadde. Nabo bakoma. By the way, bakoma. I want to tell you this for sure. They are also parents. Bamanyi bye bayitamu. Nabo bakoma. Kubanga towali muzadde ayinza genda kuloopa mwana we nti omwana wange yabbye. Oba yankubye. Gwolemereddwa ffe tukole tutya? Yes. Naye ate omwana alina gyaloopa muzadde nabakangavulwa. Sagala genda eyo. Ku hybrid parenting kiki kye tulina okukola? Hybrid parenting nti ddayo otwala obuvuna authority yo. Naye cease from using archaic methods. How do I do that? Bw'obanga tozikozese archaic methods. Nze ze nkozesa. Gwolina oli mutujju. Yes, nze ze nkozesa and I don't regret it. Naye bw'obanga tozikozese beeno wansi ng'otendeka tomuganya. Yes. Kubeera too exposed. Exactly. Nga tannaba kukyusibwa ndowooza y'abalala. Nga tannabeera corrupt. Beeno wansi. Ng'omuteeka mu by'oyagala. Twambala bwe tuti. Oyogera bwe. Bwe nkomawo olina okujja kumbuuza. Nkomyewo ku mulimu. The moment we hear daddy coming back, walina okugulawo geeti oggyemu ebintu mu motoka. The moment you hear mommy coming back, walina okuggyamu ebintu mu motoka. Owulidde nti yes mommy. Enkya bw'aba takikoze. Engolongo okonkona. No swimming. Bw'aba tayagala kuwuga. Oyinza omugamba no swimming ng'era abadde tabyagala. Ng'obadde omubonyaabonya. Nga n'enkuba eto. There has to be a way of bringing forth this. Ekyokusatu nkugambye veeno wansi ng'okola ki? Ng'otendeka. Ekyokubiri nkugambye beera kuna principles oyimirirako. Kubanga naffe abamu tetulina principle kutuyimiridde. Omwana atakubuuza it's not a big deal. Bwakubuuza omudamu bw'aba takubuuza. Hi. You understand? Nze as a traditional man njagala kulikayo ssebo. Ku ttaka. Yes. Salaamu alaikum. Yes. Kulikayo ssebo. Wasiibyo otya ssebo? Bulungi.
ng'ofukamidde traditional ne maama naye bamubuuze bwe batyo welcome back mami ne wama ng'abuuza mu luzungu welcome back mami good evening mami how has been your day bla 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 kati olaba oyo hybrid ambuza biri abivuddeko eradde ssebe eradde mwansibye mutya abivuddeko naye ali wakati naye afukamidde oli ajja kujja hi mami agere mu kisenge kye high five ta kati waliwo n'atajja kuviirayo ddala waliwo n'atajja kuviirayo ddala traditional ataddemu ne modern yaliwa it's time for dinner let's be on the dining all of us the phone's away we're eating finish the food traditional waliwo dishi za njawulo ebijanjalo binyeebwa kawunga n'amatooke we're serving that is modern naye alesemu traditional eya the family that breaks bread together there is power in breaking bread together mutuddeku mukifo ky'okutuula ku lujjuliro muli ku dining naye mukyalina akalombolombo tusooka kusaba ne tulya emmere yaffe in silence and yes era osobola okumonitaninga yongerako supu emmere ojja gimalawo tetulekaawo mmere ku suwaani wano weesaavinga modern weesaavinga naye nga baliwo akumonitaringa nti akutaddeko kaki traditional buli omu teyaleetanga gagalo maama yeyasse nange enva nemubega n'ofuna akawuwo actually waliwo n'abega ng'ettooka agenda liteeka mu maaso gabiwoleraawo omutototo n'amubeera okumpi amuwoleze bw'omalirawo ng'oba mukagama kekwokye those are cruel words but right words necessary yes they were necessary keko kisegeeza olina okulindako tolyamu nnyama you understand tradition modern agiblendinze ne traditional mutudde mwogera Leila, I want to take you back to this school. No, mommy, I don't like it. You don't like it, but I'm taking you back. Naye olaba nti taleese go back. Ta. Yes? Leila, I want to take you back. Naye nawulira concerns ze. Naye concerns zino tezimuforcinga kukyusa instantly. Kubanga ayinza okuba sente z'asobola ablendinze tradition and modern hybrid. She's approachable. Nga luli nalaba bwala bange ojoginga nabo. Approachable. But tamanyirwa. Exactly. Omanya wokoma. Edda nga n'okutuula mu mmotoka ogenda ne bamuzeeyi. Ogenda oluto n'olugendo olumaze ng'ogamba ne tutuuka ddi kweri. You understand? They are so kyenagambye nti challenge yali ku traditional parenting nti gap yalinga nnene nnyo between child and parents. Tewalingawo okukya okwatagana bonding. Yeah. Okay, bonding naye Friendship. No, tokireeta friendship. Tewalingawo kusemberezegana kubeerako awo ne museka. You understand? The dad was so high. The mother a little bit, but the dad was so high. So, bwe tubanga tugenda kukyusa parenting yaffe. Nga wano we nkugambye nti bino byonna birungi okuyamba omwana naye ate bimaliriza biplays in the favor of the child. I mean, in the disfavor of the child. Kubanga omuzadde kyaba akola oba kyabadde akola kibadde in your own good. Akusomesezza okuwaata in your own good. Kuba tajja kubeera naawe ng'oli mu university. Ontegedde. Akusomesezza okugina kibadde in your own good. Naye kati bw'avaawo n'agamba nti kale weetegerera kale munnange ensuula ogiraba omaliriza gwe akutte
gwafunye obuzibu obunene ogamba naye maama wange yankotogera teyanzikiriza kuyiga kino taata wange yankotogera teyankozesa kino buli kimu yakinkoleranga bukolezi. Tulina abaana abalenzi tulabe nti oli omwana agenda okuweza emyaka 2 ng'alina waali 18 batandika omulaga nti wano kati olina okuvaawo ogenda ofune ewuwo biki okuba mukyalo otandisa n'omufuna ono aweza emyaka 32 katanaba na kufiguring out nga newaka akyalemeddewo naye nga ne maama nti omugamba nti ssebo otuusezza ebuuza mugoba alagewa baba bamukotogera abazadde tukotogera nnyo abaana ate ffe tuba tulowooza tumutwala ne tumusomesa tukoze anti modern tukoze tumuwadde power tumuwadde obusobozi okwebezaawo. No, Farida, the first school of a child is the home, and the first teacher of a child is the mother. Mama kyatasomesezza ne mumutwala mu kkomera kiyinza okulema. Essomero erisooka mu bulamu bw'omwana kyakiwaki mu psychology bakusomesa the process of enculturation. Chimpanze oba enkobe bwezaala omwana gwayo etwala emyezi emirala 16 ng'esomesa omwana gwayo okubuukira ku miti n'omwana gwayo bwe guweeka n'ekwata omuti omulala enogayo bweba enoza entendo oba ki bwe gikwatako esooka giwunyako bweti n'ejaga omwana n'omwana gwayo ne gutandika okuyiga nti kino kyakulya ne gugimenyera ne alya ne gutandika okugigirira n'ebinyonyi mu bikola. The process of enculturation means omwana alina okuyigira ku nnyina oba ku bazadde be. Omuzadde yenna aleka omwana okwebeerera omuzadde oba okutogedde omwana oba omulemesezza okuyiga n'okuyigirizibwa kubanga atasobola kuyiga tasobola kuyigirizibwa. Traditional parenting yalinga etuwa okuyiga n'okuyigirizibwa, a teachable spirit. Modern parenting ejjawo byonna. Godfrey, I'm afraid we've run out of time. Naye nga ndabye ddala bye tutakuteeka ate bye bingi. I was still enjoying. Maybe tunaatandikira awo ku lunaku lwe tuli batukkirizganyizaako. Godfrey here, nga bw'omuwidde psychologist ate disciplinarian. You have kids, especially the boy child. You're stuck, you don't know what to do, you get in touch with him. Ajjamu kugololera ettumba with his archaic way of parenting. Yes, aliko 773 90 17 22. Musanvu musanvu satu chenda 17 abiri mubiri. I'll read that again. 0773 90 17 and 22. That's it for today. See you again Thursday tomorrow. Tuja kubawo inshallah. Akome bye.